ndaba akantu kano yakaiya akapikisa bomba naye waguru eri wasemba waliyo obulinga engombe ngazipikisa bomba abasajja bayiya saja yaiya muwagizi waigana crazy ali kutima akombane ate ono emabega yateekayo mpuga bitaano alaigana tebeewummuza basi bale tulina mbole ngawegera maso kubanga nkulaga tolina kubanga ovaawo kyali wange Namba yingizawo nina okuzawo abantu ababula ababula abatabadde batakyala bamupiira njagala bonna bonna bakomewo asikanikane vibe eno eyaffe okukale wakomawo abaana obalaba otya empagira yaabwe mupiira ogusembye omupiira ogusembye kyali kyakyewuunyo nnyo okulaba olunaku olwa mande nga namboole yajjula neolwayo njagala ejjule n'ebiseera byonna byonna era ntambula eyo yonna yonna mu byalo yonna yonna nga nkunga kulwa MTN nga nze ambasada wa MTN akulira abawagizi kyonna kirina okukolebwa nga bwekirina okubeera omupiira ogulaba otya omupiira gwe tenabagambye gwe netutakuba gwe uganda netakuba gwe ze uganda netakuba tulina kuba kasasibe tugenda kakubakuba sibe tulina kaku walo tulina bukubakuba bwona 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 tulina bukubakuba bwona bwona omupiira ogulaba otya se tugenda kuwangula olunaku olwalero uganda egenda kuba golo biri ku ziro otegeera twagala satu si biri twala tukulembera kibinja mpaka lasiki olwalero mugenda kukiriza biri bwerereagenda oteba nedda atebe enaka wa uganda ndekwe mpagira arali uganda egenda kukola etya olunaku olwalero zino ziriwana emabega wano ebya ebitaano abadde ki tukyali mu vaibu wano uganda okiraba oti olunaku lwara egenda kukola etya uganda egenda kuba tanu ku ziro tanu ku ziro ani gosubira agenda oteba goolo batange kyokyo kirekene tuli mu vaibu omwana maato
agambe nti mato ya gendo teba goro ya unako lwalero anikuwe mbankuwa anikuwe mbankuwa janguwa ni mbebi garu mpira gwalero guna vota Uganda genda koletia golo kumi ku zero genda kuma gola meka kumi ku zero biri zero kumi kumi anikuwe subira gendo teba goro na mbemu bai inze davina mato agambe nti mato ya gendo teba mama nanyo kumera ku TV ya feno tucha alimba wa vibe wano elitawe fire MTN yeta de message MTN fire eno yetimo anko mane sponsored by MTN Uganda number stadium I sign out ole mujabale tuke yatema yo golo nyiji kuziro eh timu anko mane oyo tuli namba jango kula tiketi zo ogenda ogira mujo ogira mpira nane namba ole ngatera South Sudan go chinana kuziro golo chinana kuziro tabimanyu golo za konya ziri achi